Wiki wedde akulira ludda oluvuganya gavumenti Mathias Mpuuga yategeeza nga bw'atagenda kuddamu kwonoona budde kusisinkana n'aba gavumenti ku nsonga y'abantu abazze bakwatibwa ne babuzibwawo mu ngeri etategerekeka. Oluvannyuma amyuka Sipiika Thomas Tayebwa yeetonda olw'enteeseganya zino obutabaawo. It was me who made a mistake because I informed the government chief whip how I wasn't feeling fine and therefore the meeting couldn't take place. Olwaleero bekikwatako ab'enjawulo bakedde ku Paalamenti okuteesa ku nsonga zino okubadde amyuka Ssaba Poliisi Menja Jeno Geoffrey Tumusiime Kasigazi, baminisita b'ensonga z'omunda w'eggwanga, ab'ebyokwerinda, Ssaabaminisita Robinah Nabbanja wamu ne Ssaabawolereza wa gavumenti. Akafubo kano akatakkiriziddwamu bannamawulire kakubiriziddwa amyuka Sipiika Thomas Tayebwa ng'era kakulungudde essaawa esoba mu ssatu. Akulira oludda oluvuganya gavumenti Mathias Mpuuga naye talutumidde mwana. Oluvannyuma lw'essaawa nga bakubaganya ebirowoozo ku nsonga eno bafulumyeyo ne babaako ebitonotono bye batubuulidde. Tukirabye nti waliwo ripooti gye bawa Human Rights Commission ng'eriko n'ebifaananyi byabo bye balowooza nti babudaktinga abamu babalirizinga dda ate ffe tebaagituwa nga gavumenti. N'ekisinga obukulu nti wabaddewo okwegaana nti se bakwata abantu. Njala kutegeeza bannayuganda nti abakulu abo bakkiriza nti bakwata abantu. N'olwekyo yenna abuzeewo bamuvunaanyizibwako. Ssaabaminisita Robinah Nabbanja wano wategeereza nga gavumenti abatono b'erina bwe bali abamenyi b'amateeka ab'olulango nga n'abamu baavunaaniddwa dda. Waliwo abo be tusanze nga bali mu custody, abamu nga hardcore criminals bata abapoliisi. Kubanga Ssaabaminisita azze n'ekiwandiiko nga kiriko abantu bataano bo bwe bakyazuddeko be baakyaginga mu kkooti ez'enjawulo olw'emisango egy'enjawulo, naye tannyonnyodde lwaki batwalibwa mu kkooti kumala kumpi mwaka mulamba ne wagira gye babadde na lwaki ba family member tebaategeezebwa nga bakwatiddwa. Wakyaliwo okusomoza kw'amaanyi naddala ku bantu abakwatibwa ne batatwalibwa mu makomera ne batatwalibwa mu kkooti oba ne babatwalibwa mu kkooti emisango ne girwawo okuwulirwa. Ekyatyo ne jjeno bagambye nti bakirwanyisa okulaba nga kitereera. Tukitegeddeko nti mu nsisinkano eno minisita omubeezi ow'ensonga z'omunda General David Muhoozi aweeredde obuvunaanyizibwa bw'okulondoola obuvu bw'abantu bonna abateeberezebwa okubuzibwawo. Twabawa abantu bano wa gye basangibwa naye tebagendangayo, tebagendanga na ku poliisi ezo ez'enjawulo, tebagendanga ku LC ezo ez'enjawulo, tebagendanga ku CCTV za njawulo. So embeera eyo egenda kukulemberwamu General David Muhoozi. Wabaddewo okwebuzaabuza nti bwe twaleeta olukalala olwo mu Paalamenti tewaaliko ndagiriro zimala. Naye kitegedde butegeezi nti okubadde kwebuzaabuza kubanga enkalala ezo okuli n'amasimu twaziteeka mu Paalamenti si mulundi gumu n'emindu egisukka mu esatu, n'olwekyo babirina. Naye n'ekisinga obukulu okubanja ffe abatakwata bantu ku adresi zaabwe bwe wakwata nzo kyabwewusa. Mu lutuula lwa Paalamenti olwaleero amyuka Sipiika wa Paalamenti Thomas Tayebwa ategeezezza nga bwe bajja okuvaayo na lipoota ennambulu ku nsonga eno ku lwokuna lwa wiiki eno. We said instead of bringing a report that is not well captured, we give the drafting sides, and this is jointly being done, time, and on Thursday it will be one of the first items on the order paper. Kale kirindiddwa olunaku olw'okuna gavumenti lw'egenda okwongera okunnyonnyola ku bantu ababuzibwawo yo beegamba nti bano bazze bakwatibwa bukwatibwa. Ab'oludda oluvuganya bakyalemeddeko nti olukalala lwe baawaayo eri gavumenti abantu bonna basaanye okumanyikako amayitire gaabwe. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.